Olunaku olw'eggulo Kalema Kansinjo mufumbya Ganda Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yayogeddeko eri abantu be ng'asinziira mu ggwanga erya Namibia. Abasawo mu ggwanga erya Germany gye baamugamba agende awummulireko wakati nga bwe yeekebejjebwa, era nga yagumizza Obuganda nti embeera y'obulamu bwe egenda etereera era ng'essaawa yonna waakukomawo alamule Obuganda. Okwongera okukakasiza ddala nti ddala Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ali bulungi, abataka abakulu ab'obusolya mu Buganda basitudde okwolekera e Namibia bakube eriiso ku kabaka waabwe n'okukakasa nti mulamu bulungi. Bano bakulembeddwamu Omutaka Mbuga Mulacha Ddondo, ng'Omutaka wa Lusimbi ow'ekika ky'Effumba ayogeddeko ne bannamawulire wali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe, n'ategeeza nti okubuusabuusa ku mbeera y'obulamu bwa Kabaka kwakuggwawo amangu ddala nga bamulabyeko. Batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abataka, kubanga be balina obuvunaanyizibwa ku Ssaabataka, be bamulonda, be bamuteekako, be bamukolako emikolo ku kumanya Kabaka bw'ali. Obwakabaka bwaffe bajjajjaffe baabuzimba mu mpagi ezigumidde, bulina abakozi okuva Katikkiro, ab'ebitiibwa, ab'amasaza, abo bonna abakozi ba Bwakabaka bwa Buganda. Abataka abakulu b'obusolya bo be Bwakabaka bwa Buganda. Kiba kya bulyazaamaanyi okubeera nga abakozi b'Obwakabaka bwa Buganda be babulira Obwakabaka bwa Buganda embeera Ssaabataka Ssaabasajja gy'alimu. Ono ategeezezza nti ekikulu kye baagala kwe kulaba nga abavunaanyizibwa obutereevu ku Kabaka bamanya embeera gy'alimu era n'okusalira awamu amagezi okulaba butya bw'anajjanjabwa. Ate Obuganda njagala okubutegeeza nti ffe abakulu b'ebika ffe tuzaala Ssaabataka, abakulu b'ebika ffe tuzaala abaami. Kitegeeza mu Bwakabaka tuli bankizo, tewali wantu wonna wasobola kutulema kutuuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka bwa Buganda. Nsaba bazzukulu bonna gye muli mulinde ekigambo ekiva mu bajjajja nga bakomyewo ekikwata, era ensonga lwaki olukiiko lwe lwasalawo bagende bamusinkane. Omutaka wa Lusimbi ategeezza nti tewali muntu ayinza kwekiika mu kkubo ly'abataka nga balina ensonga gye baagala okuggusa, kubanga bangi abandibadde bakikola baweereza buweereza mu Bwakabaka. Mukama yatuwa amaanyi, bwe tuliraana Ssaabasajja tumala okukola kyonna ekyetaagisa okulaba nga abeera obulungi. Ntandika nti okuva Katikkiro okutuuka ku babitiibwa n'ab'amasaza bakozi bwa Bwakabaka, ate ffe abataka abakulu b'obusolya ffe tuli Bwakabaka. Kati Obwakabaka bwe bwogera tusaba bubuulira nti omukozi w'Obwakabaka yayogedde. Abataka bano batambulidde mu nnyonyi ya kampani ya Ethiopian Airlines nga basitudde ku ssaawa 8 ez'ekiro. Era basuubira okusimbula okuva e Kampala Entebbe ku ssaawa 8 ez'ekiro. Batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abataka. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.